Tutya stuka tvayo. Tutya stuka. Essomo ebereberye. Wali mulungi nnyo nnyini naye gwe weefuula omwenzi. Bye tusoma mu kitabo ky'Ezekyeri omulanzi. Omutwe ogw'ekkumi n'omukaaga, olunnya olusooka okutuuka ku lw'ekkumi n'ettaano, n'olw'enkaaga okutuuka ku lw'enkaaga mu ssatu. Omukama yajja gye ndi n'ampita n'aŋŋamba nti, omwana w'omuntu, genda olumirize Yerusaalemi emisango gyakyo egikyonoonye. Yogera nti, Omukama Katonda agamba bw'ati, olulyo n'ekika mw'ozaalibwa bya mu nsi y'e Kanaani. Kitaawo yali Muwamoli, ate nnyoko nga Muwatiti. Mu kuzaalibwa, olunaku lwennyini lwe wazaalibwako, tiwaali muntu n'omu wa kukusalakalira oba okukunaaza n'amazzi okutukuze, yadde okusiiga omunnyo oba okuzingirirako akagoye. Tiwaali n'omu akusaasira kukukolera ebyo. Walekebwa eyo ku ttale, walinga omuntu ateetaagibwa okuviira ddala ku lunaku lwe wazaalirwako. Nze nnali ntambula ne nkulaba ng'oyaziiranira mu musaayi gwo, ne nkugamba nti, newandibadde oli awo okulubanya omusaayi, beera mulamu, ogule ng'omuddo ogw'oku ttale. Wagenda weeyongera n'okula ng'otuuka ku myaka egy'okufumbirwa. Watuuka okubunduka amabeere n'enviiri nga zikuze, naye ng'okyali bwereere. Era bwe nnali ntambula ne nkulaba, olwo obudde bwo bwali butuuse nga kye kiseera mw'oyinza okwagalibwa. Nakwanjulizaako ekirenga ky'omunagiro gwange okukwogereza, ne nkubikkirira ng'oli awo oli busa, ate nze ne neerayirira ne nkola naawe endagaano, Omukama Katonda y'ayogera, olwo n'ofuukira ddala wange. Nakunaaza n'amazzi ne nkutukuzaako omusaayi, ne nkusiiga omuzigo. Nakuwa ebyambalo ebitonetto obulungi, ne nkunaanika engatto z'amaliba amalungi ennyo. Nakusiba mu mutwe ewuzi ennungi, ne nkuwa n'omunagiro gwa liiri. Nakwambaza amayinja ag'omuwendo, ne nkunaanika ebikomo ku mikono n'omukuufu mu bulago bwo. Nakuwa empeta ez'omu nnyindo n'ez'omu matu. Nakutikkira ku mutwe engule etemagana, wenna n'ojjula zawabu ne ffeeza. Engoye zonna z'oyambadde nga zitemagana, zitoneddwa nga liiri mwereere. Emmere gye walya nga bwe buwunga bw'eŋŋaano esinga obulungi, omubisi gw'enjuki n'omuzigo. Wagenda okula ne weeyongera obubalagavu, n'otuuka okubeera n'abakyala. Ettumu ly'obubalagavu bwo lyabuna mu mawanga, anti bwali butuufu ddala, kubanga nze nnali nkulungiyizza ntyo, n'obulungi bwo bwennyini bukusiriwazza. Ne weeyamba ettutumu lyo okwefuula malaaya. Obukaba bwo n'obulungi, obukaba bwo n'obulaga buli muyise yenna. Kyokka nze najjukira endagaano gye nakola naawe ng'okyali muwala, era ndikuba naawe endagaano erisigalawo ennaku zonna. Bw'otyo nojjukira, okwatibwe ensonyi ate mu kuswalako obuleko ky'oyogera, ng'olaba nkuddiddemu ne nkusonyiwa ebyo byonna by'okoze, Omukama Katonda y'ayogera. Abooluganda, ebyo Omukama y'abyogera. Kati tugenda kwewulira n'ekitabo okuva mu Isaaya, oluyimba
omutwe ogw'ekkumi n'ebiri olunnya olw'okubiri okutuuka ku lw'omukaaga. Obusungu bwo bukkakkanye, ayi Mukama, onkubagiza. Obusungu bwo bukkakkanye, ayi Mukama, onkubagiza. Katonda yandokola, neesiga, sitya, kubanga Omukama ge maanyi, ettendo lyange, yandokola. Obusungu bwo bukkakkanye, ayi Mukama, onkubagiza. Musenanga n'essanyu amazzi mu nzizi z'omulokozi. Mutendereze Omukama, mukoowoole erinnya lye, ebikolwa bye mu mawanga. Obusungu bwo bukkakkanye, ayi Mukama, onkubagize. Mwatule nti erinnya lye lya kitiibwa. Muyimbire Omukama, kubanga akoze ebyewuunyisa. Ensi yonna etegeere. Leekaana, sagambiza. Gw'atuula mu Siyooni, kubanga omutuukirivu owa Isirayiri omukulu ali wakati mu ggwe. Obusungu bwo bukkakkanye, ayi Mukama, onkubagiza. Abooluganda, tusituke twanirize evanjiri. Alleluya, alleluya. Yogera ayi Mukama, omuddu wo awulira, gw'olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Alleluya, alleluya. Omukama beere nammwe. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Matayo. Mu budde buli, Abafalisaayo ne basembera awali Yesu ne bamukema ne bamugamba nti, omusajja ayinza okugoba mukazi we ng'amulanga buli nsonga yonna. N'abaanukula n'abagamba nti, timusomanga nti eyakola omuntu omubereberye yakola omusajja n'omukazi n'agamba nti, awo nno omuntu alekenga kitaawe ne nnyina n'anywerera ku mukazi we, ne babeera babiri mu bubiri gumu. Bwe batyo nga tibakyali babiri, bafuuse omubiri gumu. Awo nno Katonda kyeyagatta, omuntu alekenga kukigatulula. Bo ne bamugamba nti, ate Musa yalagirira ki okuwandiika ebbaluwa ey'okugoba n'okusiibula? Ye n'abagamba nti, Musa yabakkiriza okugoba bakazi bammwe olw'okubeera obukakanyavu bw'emitima gyammwe. So ng'olubereberye si bwe kyali. Awo nno nze mbagamba nti, buli agoba omukazi we wabula mpozi ng'amulanze bwenzi, amala awasa omulala ng'ayenze, era n'awasa oyo agobeddwa aba ayenze. Abayigirizwa ne bamugamba nti, obanga ensonga bwe ziri zityo ku musajja ne mukyala we, ekisinga kutafumbirwa? Ye n'abagamba nti, bonna tibagukka ku kigambo ekyo, wabula abaaweebwa. Waliwo abalaawo abazaalibwa bwe batyo, era n'abalaawo abeera bako bokka.
olw'okubeera obwakabaka obw'omu ggulu. Ayinza okukwata akwate. Abooluganda, ebigambo b'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo awokwe bikomye. Mukama mulungi budde bwonna z'embeera zinwaawo. Essomo erisooka batusiigira ekifaananyi ekirungi ennyo ekya Katonda n'omwagalwa we. Nti ne bw'agenda n'ayonoona n'akola byonna by'ayagadde, Mukama amusonyiwa. Kuba Katonda bwe yatutonda atulaba nga tuli balungi, era ekyo kyetuli, we are naturally good, we are ontologically good. Ekyo Katonda kyakola ki? Kyalaba. Ekifaananyi kino kye batusiigira mu ssomo erisooka ndaba nga kyamaanyi nnyo. Nibw'ogenda n'oyonoona n'okola ki n'okola ki, mwagalo wa Katonda Yerusalemu n'asinza bino n'asinza biri n'eyesiga bino n'eyesiga bino, naye Omukama akola ki? Amusonyiwa. Ate nga bwe tutunuulira mu bulamu bwaffe, kyekyo kye tulaba, tewali lw'olijja eri Katonda n'omusaba ekisonyiwo n'atakusonyiwa. Kubanga ye alaba nga oli muki? Oli mulungi, oyita mu bisomooza by'ensi eno bingi, ne kasitaani bulijjo kakola ki? Kakubeerako, kakukuyega, kakukuyega, kekuyegera ku mutwe gwo, ne kakozesa bino na biri. Naye bw'oddamu amagezi, ekitangaala kya Katonda ne kikoonako, n'ojja gy'ali, agenda kukola ki? Agenda kukusonyiwa. Mu vanjiri yaffe, Omukama Yesu atulaga obukulu obw'obufumbo obutukuvu. Nga bw'atwagala, kubanga okwagala kwe si kwa bbanga, si kwa kadde budde. Okwagala kwa Katonda kubeerera. N'olwekyo bw'aba akuyise mu bufumbo obutukuvu, okwagala okwo era aba ayagala kubeerere. Kubanga ebya Katonda bikola ki? Bibeerera. Ebagamba nti kati ate Musa nga ye yakkiriza era musajja kuwa omukyala w'ebbaluwa ey'okwawukana, n'amugamba nti olw'obugumu obw'olukalu bw'emitima gyammwe kyava yakikola ekyo. Ate nga kye tulaba, olw'okuba emitima gyaffe gikaluba, ensonga lwaki tulaba abantu bakola ki? Baawukana yawukana ng'ate bamaze okuba ebiragaano mu maaso gani? Mu maaso ga Katonda. Tukuba bulungi naye lw'embeera zaffe munno omulemerera, okwandibadde okwagala ne kufuuka ate butwa. Ensonga lwaki twetaaga obulamu bwa Katonda mu ffe? Okwanguyiza bannaffe biki? Ebintu mu bufumbo obutukuvu ne mu kuyitibwa kwonna okulala. Era Yesu n'agamba nti waliwo n'abo abeewaayo okubeera mu bulamu obwa ssekinnoomu ku lw'obwakabaka bwani? Bwa Katonda. Naye ekyo si kyabona, si buli omuntu asobola okukikkiriza. Ekitegeeza nti kirabo, banaddiini kirabo, waliwo n'abantu abulijjo asalawo n'agamba nja kubeera bwenti, si munaddiini, si mufumbo, naye n'asalawo kubeera atya? Bw'atyo ku lwa Katonda. Ekyo nakyo kirabo. Kaakati mu kuyitibwa kuno kwonna, nze ndowooza ekisinga obukulu kwe kubeera abeesigwa, kubeera abeesigwa. Bwe tutabeera beesigwa bannange, tuba nga abavudde ebyo bye tuba tusazeewo okukola ki? Okukola.
okukolera Katonda mu bufumbo tulina okuba beesigwa bw'otuba mwesigwa mu bufumbo oleeta ennaku nnyingi nnyo mu bufumbo obwo bw'oba osaze okuba ssekinnoomu obeera mwesigwa bw'otobeere mwesigwa bulamu bugenda kukaluba tebugenda kukunyumira era oyinza n'okuzikirira bw'oba osaze okuba munaddiini nga ffeeno era olina okubeera oki omwesigwa olwo Katonda lwakozesa okuleetera abantu bangi enneema n'ebirungi bya Katonda naddala abookola ki b'oweereza atusabe Mukama atuyambe nga bwe tutegedde nti bino birabo tubikozese bulungi nnyo tusobole ate okwayagaya mu nsi eno n'eyo eriddako ey'obwakabaka obw'omuggulu Mukama abeere namwe. Baganda bange mwegayire Mukama Katonda pati mwiza buli kantu asime kitambiro nze ate namwe kye tumuweereza. Ayi Mukama ebirabo by'Ekereziya wo bisiime obiwaddeyo lwakisa ne biweerezebwa era olw'obuyinza bwo gwe obifuula ekyamagero eky'okulokoka kwaffe tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Gwamma kisanyi n'okuteekwateekwa kitufu ddala mu byonna n'okulokoka gwe paati mutuukirivu okwebaza bulijjo ate na buli wantu nga tuyita mu Yesu Kristo omwana wo gw'oyagala kigambo mwakolera byonna gwe watutumira ab'omulokozi omununuzi yagwa mu lubuto gwa Mwoyo Mutuukirivu omubeererevu n'amuzaala olw'okutuukiriza gwe ky'oyagala n'okufunira abantu abatuukirivu yaleega emikono ng'abonaabona amalebwa olumbe ate ayoleke okuzuukira. Tuva tweyitaba ne bamalayika n'abatuukirivu bonna okutendereza ekitiibwa kyo nga tuyimba n'eddoboozi limu nti ekitiibwa kyo kijjudde eggulu n'ensi hosanna waggulu eyo hosanna waggulu eyo hosanna waggulu eyo hosanna waggulu eyo oyajja mu linnya ly'Omukama atenderezebwe hosanna waggulu eyo oyajja mu linnya ly'Omukama atenderezebwe hosanna
Katonda w'amagye mutukirivu nnyo. Mukama Katonda w'amagye mutukirivu. Kituufu, ayi Mukama, oli mutukirivu. Gwe nsulo y'obutuukirivu bwonna. Tukwegayiridde ebirabo bino biyiweeko mwoyo wo bifuuke ebitukuvu. Tufune omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Eyali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kw'esimidde n'akwata omugaati neyeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna. Anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era baamala okulya ekyekiro n'addira ne kaliisi era neebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna, anti eno ekaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera, gunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyiyisa ebibi. Kino mukikolanga lwa kunzijukira. Ebigambo bya Rose Ignacio bimulese mu Austria eyakira kunabibarirwa kukiriza tulangira kupapo ayi Mukama twatulo kuzukira ko tusalulija kale nayi Mukama lo kujukira kufana kuzukira kwe tukwerezo mugati gobula mune kalise kulokoka nga tukwebaza banga tukwanyiza okimira maso gono kuwereza tukwegayiride nyonga tukwesengereza fe abagabana omubiri ate n'omusaayi ya Kristo mwoyo mutukirivu atukunganye wamu jukira ayi Mukama kiriza bwe nkulungo yensi mujuze n'okwagalana wamu ne Papa waffe Francis n'omwepiskopi waffe Paulo Semugerere n'abona abakwawulirwa munaddiini. Jjukira ne baganda baffe bonna abebase nga basuubira okuzuukira bakkirize bajjeyo gyoyakayakane mu kitiibwa. Jjukira n'abaffe bonna bwagirira ekisa mu kufa tenaffe ffena tukwegayiridde tusaasire naddala besabidde ekitambulo kya misa kino mu ngeri ey'enjawulo olwo ffena tusaanira okugabana kula mu butaggwawo okutenda n'okugulumiza wamu ne Maliyo omubeerereko omutuukirivu nnyina Katonda, Yozefu omutuukirivu bba n'abatume abatuukirivu mutuukirivu jenjanto gwe tujjukira olwaleero n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyudde obulijjo bonna nga tuyita mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda paati omuyinza wa buli kantu abali ekimu ne mwoyo mutuukirivu mu Kristo n'omwete okufuna n'ofunamu naye atera mu ye mufunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Nga Mukama waffe bwe yatukuutirira eby'okutulokola n'okutulagira Katonda mwene n'atulagira tuguma ne tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu. Ayi Mukama tukwegayiridde tulokole ebibi bwonna tuyambe ffenna tube mu ddembe tugirire ekisa tuwone ekibi ennaku zonna tutebenkere awatali kutabukana kumu nga tulinda okwesima kwatusuubiza n'amatuuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange totunuulira bibi byaffe naye amaaso go gazze ku kukkiriza kw'Ekereziya
kirizo kumwe mirembe ateno kusechi munga boyagala kwa wangala mulamula emirembe ne mirembe dembe lyo mukama alibena mwena kuzonna kuli omu ayagalize munne emirembe. Abooluganda abaagalwa, wuno akaliga ka Katonda, wuno Kristo Yesu ajja ebibi by'ensi, beesiima bonna abayitiddwa ku mbaga eno y'akaliga. Mubiri n'omusaayi bya Kristo bitukuume, ate ffenna bituuse embula butaggwaawo. Thank you.
Yeruzalemu tendereza Mukama akukusa obutta bw'engano. Twebaze Mukama. Ayi Mukama, esakramentu lyo lituvunye litulokole, litunyweze ne mu kitangala ky'amazima go. Tukikusaba nga tuli mu Kristu Mukama waffe. Amina. Abatafunye baasa ez'ekirabo kya Mama Maria kye tugenda okuleeta ku mmande nga tumwebaza birungi by'atukoledde era nga butujaguza atwalibwako mu ggulu, baasa ezo musobola okuzitwala weeziri. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Patiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakkeko ate gusigale nammwe emirembe n'emirembe. Misa ewedde, mugende mirembe.